Nensamba mu kataasa mwe gaali gava, kuba gaali mu kataasa. Tegali no nti oba nti mangi, nti oba nti nti mangi, naye amafuta go ne bwe gaba butono bwe gati, go olugakoleza tegali fresh. Nga nkwata mune, nga fakiti saakwata, kubanga guno omukono okujja nali mprotectinga mwana. Nkwata ezo kola bwe nti mukwata akoze bwati, ngenda okusamba biri ebigere, nsamba akataasa eno amafuta gansamukiro lwajja netwekasuka ebweru. Kati munkwekasuka ebweru, njagala buli omu owulirize, mukwekasuka ebweru bali mu kutuyirayira amazzi, mbagamba bannange mutwale. Kale ayogera gamba, "Brian, nfudde, tuweddewo, naye ani ono n'ekibi ki kino?" Ye ng'awoza kibi ki, naye ani atulemerako? Omuntu taali baakona mirembe. Nga bye bigambo byali mu kukola ki, byali mu kwogera. Kira okwokya omwana, Agata awatali nti n'oyokya omuntu bw'oti, si petulooli yali ddugadde, wabula gano gaali mazzi. Kuba nze w'omulabira wano namujja mu case, namujja ku bano Aba funeral. Aha. Ne ŋŋamba basisita bange tusumulule omwana ono. Namusumulula, weewuunye baali bagenda mmuziikira na mu masuuka nga tayambadde, ne ŋŋamba tekijja kusoboka. Ne ŋŋamba sisita we, genda omugulire dress, mutumirize dress ya 100,000 empanvu. Ne tugimwambaza, ne mmuteekamu kapeti kano k'olaba ke twali tubissaawo. Naye baamwokya nnyo munda eno mu bukyala, baamwokya nnyo. Ne mugamba, "Galuguma, ogenda kuwona, ogenda kuwona, tewali kyamanyi." Naye ng'agamba, "Nedda muzeeyi, mpeddewo, tunula, tunula, tunula." Kugamba ng'essuuka bwe yagira okuggwerera bweti ng'omubiri gwonna, mwana nga bambi tosobola namutunulako. Naye ne baleeta essuuka endala mu nnyumba, omwana oyo bamukwata. Mpulira bulungi, gwe wenna eyawulira story yawa yawa, kati njagala owulire bulungi. Mubadde muwulira ebintu bingi. Bakwata omwana, bamuteeka mu mmotoka, bamuddusa ku ddwaliro baliyita Mabiriizi ku kuleekaana. Salama Road. Sigamba nti ng'ali buli afudde ng'ayogera bulungi. Olwatuuka mu ddwaliro yaŋŋamba, "Brian, ompulira bulungi?" Kubanga nagamba bane, kubanga nze balwawo okunnona, nze nasembayo okuvaawo okuntuusa wano. Nenga ndi ku ssimu mbabuuza, "Bannange, omwana w'abandi, omwana w'abandi, omwana w'abandi?" Ne baŋŋamba, "Brian wuno yasaba n'essimu." Nanga, "Brian, totya, nze ndi bulungi, naye nkubuulire, temuyita, temuyita abazadde, bagenda bafuulirawo olusuku, ate nja kuba sikyalina maanyi. Brian, tusobola owona." Kati ng'ate yampa nnyo amaanyi, nange ne ŋŋamba, "Tugenda kukola ki? Tugenda wona." Mpita Namutebi Monica, ndi mutuuze w'e Lugazi, Lugazi Nammengo. Kale nze nalaba mulambo, kubanga ng'omukyala mu Buganda bw'aba afudde, omukyala yenna balina okumuddaabiriza, omumupaadinga n'okumwambaza empale. Kati omulambo ogwo twagusumulula, oyodde baali batugambye tuguziikirewo, teri musumulula, tumuziikirewo mu bwangu bwangu. Kiragiro kyali kyesi? Ekirango kyali kiyise okuva eri ku ddwaliro nti omufu ono mumuziikirewo mangu mangu, kubanga yayidde omuliro, teyeetaaga kusuza. Naye ffe twakola empaka era n'asulawo. Era ku makya abafino baali batuganye omusumulula, simwe bamukozeeko ddayo, bamwambaza dde. Tumugamba omwana mwereere, teyayambadde. Ti aa, yayambadde dda, biki, twamukozeeko dda. Ffe ne tukola empaka ne tugaana, ne tugamba, "Lwaki mumutugaana? Mulina bye mwamusazeemu wansi eyo." Paka we bakkiriza ne tumusumulula, ne batuviira ne tumusumulula. Okugenda okumusumulula nga baayokeza omwana. Kale yalina ekiwundu mu face nga kyo kya bukube bukube, nga si kya muliro, ng'okiraba si kya muliro. Face side? Mu face wano, ku liiso wano, nga waalinawo ekiwundu, naye nga si kya muliro, nga kiringa kya bukube bukube, oba nga yakutomeza ekisenge n'onuubuka. Naye okutandikira mu bulago okukka wansi nga talinaako luliba lwonna, wabula ng'alinga woonookala katakana akabizzi. N'okayiira amazzi n'okakalakatako oluliba lwonna nga bw'ali okuva mu bulago n'eno yonna yonna emabega yonna paka wansi. Okumukebera mu bukyala eno ng'alinga muntu eyakutte eppako ng'erimu amazzi agookya n'agamuyiira wansi. Kuba gaali gattulukuka nayo nga n'essuuka zaalimu zonna zitobye nga amazzi gattulukuka okuva wansi. Mu bukyala oli alinga eyakwata ppako n'afukirira wansi eyo amazzi ne gamuyingira munda. Lwonna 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 ng'alinga akabizzi akakalakate. Naye ng'omutunula wansi eno ng'alinga oli yakutte ppako n'amufukirira mu bukyala n'amuyiira amazzi agookya ennyo ng'era n'amazzi gakyattulukukayo ogalaba nti gabadde mazzi gavaayo gennyini gano ag'emugga. Nga mwegeyageyamu mugamba guno muliro ki? Ffenna twalaba ne tugamba nti gano mazzi bamwokesezza mazzi. Oli alinga eyakwatiranga gundi n'amufukirira n'amufukirira yenna. Ate kirabika baamukwata we bati omu yakwata eno omulala n'akwata sayidi eno n'omulala n'akwata sayidi eno omulala n'akwata sayidi eno bamugaala ne batandika mufukirira ne bamukyusa ne bafukirira. Kirabika bwe kityo bwe kyali kubanga muno amaliba gaali tegaavaamu na muno na kuno ne ku bigere tegaavaako naye ng'ate eno yonna eddiba lyonna lyavaako. Kitegeeza baamukwata muno n'omulala n'akwata muno n'omulala n'akwata eri ne bagaziya ne bafukirira wansi amazzi. Ng'era ogalaba gattulukuka gavaayo gaasigalayo. Ssuuka zonna nga zitobye, ali mu ssuuka zitobye nga amazzi gava wansi eno. Gennyini gano amazzi ag'emugga. Naye omwana w'omuntu okola otya ekintu bwe kityo? Nange simanyi. Nange simanyi kintu ekyo kwe kyava. Wamanyako embeera Carol gye yagenderamu owa Brian White nga ggwe maama omuto? Nze nabuuzanga muganda wange yaŋŋamba mbu Carol yagenda ewa Brian nga mulwadde mbu bamujjanjaba. Nga tomanyi bulwadde tebabugamba? Mbu simanyi mbu ekintu kyamuyingira mbu atambula nga musota mbu ekintu kyamuyingira atambula nga musota. Mbu yeewalula nga musota mbu akuba n'amagi n'akalimi n'agawuuta. Maama we yagamba muto? Nga bw'aŋŋamba. Bwe batuusa omwana oyo baŋŋamba bali abaali ku mwana oyo nti abano bagambye mwana bamuwadde kwamutaddeko ne kati ne oxygen kubanga owedde akozesa amaanyi mangi agenda kukola ki? Agenda kubeerawo. Mpulira bulungi. Sooka okkakkane. So tukyagenda mu maaso gwe wenna ali ku Spark TV tuli ku mboozi nga bwe yali. Bingi ebibadde bitambula online, Brian White kino, Brian White kino, omwana ali bw'ati, omwana ali bw'ati. Kaakati okyewulirira ddala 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 kuva mu kamwa ka Brian White ng'akubuulira story abadde alina ebirooto nga bwe yali. Okitegedde story entuufu nga bwe yali, muve ku ebyo ebibadde bigenda bibungeesebwa kubanga ebintu bingi ebitambula online awo. Mukama naye olumu okuvumiriranga kubanga abantu bangi abantu betaaga bangi bakuswazibwa banna. Kati baŋŋamba enkeera kubanga nange bwe natuukira wano ku muliro olwo ntandise oguwulira. Nga sikyasobola kumanya kiyinza kudira naye ku ssaawa nga 6 ez'enkeera bangubira ampakalo kalo naŋŋamba natandise n'okulya emmere. Nangamba oli otya gwakwokyezza gutya ne mbasindikira ki screenshot. Bwe mbasindikira screenshot nangamba tugenda kutirira naye nze lwakuba nti kati nze ekirungi bunzi nze tegwanyokyeza bigere neetambuza n'ogenda emanju neetwa embuga sisobola ntya n'ogenda mu toyireeti. Kakati zituuka olunaku nga abeera awo olwano essimu yange nankubirako kubanga nga njagala nnyo okubanga mwogeza okumanya kikyaliko nga naye aŋŋamba naye kakati ate lunaku olwaddamu olwandibadde ng'olwokubiri ne mbabuuza naye kusesema kuli kutya nti ate kati tayagala naye agambye tumufumbire bagambye tumufumbire ku kyennyanja n'ekiki n'akamonde ne bakamutwalira. Abazadde muve ku baana, abaana balina obulumi, abaana okuddukira mu famire z'abantu. Tekitegeeza nti abantu abo baba balina, naye muba mulemeddwa bawulira. Omwana oyo yatuuka ng'awulira awulira takyasobola kugenda bweru, awulira bamutaddeko ebirogo, takyasobola kugenda, owulira. Kyokka bo bazadde be nga ne ssente ze bamupiika azijja mu basajja bamala mukozesa omwana oyo. Waliwo omusajja oyo yeeyita Calvin oyo, simanyi oyo. Bwe Calvin wali bba wa Kalo, n'ova ku Kalo n'ogenda ku kazini we Kalo n'akwesonyiwa. Wataddemu nnyo amaanyi mangi okutwala ekintu kino mu State House. Singa amaanyi ago ge wateekamu musajja gwe, n'owasa omwana oyo n'omukolera by'olina omukolera. Naye nze mbabuulire basajja mmwe, Katonda abalaba mugenda kuswala. Kati mwe mwali mumanyi nze Brian okubeera wali n'ennyumba simanya essabo nti kyamaanyi. Let me tell you, omuntu ayinza okubabuulira ku nze Maama Fiina, nze ndi muntu wa buwangwa. Nze ntambula ne bajjajja bange be bankuuma. Genda kakati mugende mukwate ne Kyagulanyi naye ayina essabo, ndowooza mwateeka abantu. Genda ewa Saha buli omu ayina essabo. Lwaki mufuula omuntu ne muvictimizing okumufuula? Ensi yaffe tetulina wantu walala we tugenda kweyagalira. Abantu tutuuze ng'abantu mmwe abasajja mu abamafiya abakozesa obusente bammwe, ŋŋenda kubaatula. Abakozeseza obusente mu guno omusango. Mutidde famire yange mugisibira mu toilet. Basajja mmwe ndi olwedde ku kitanda, abaana bange simanyi gye bali. Nkubuulira gwe musajja gwe gwe baawa akafo education, naawe gwe baawa ebya ghetto structure, sinabamenya mannya. Mumutaddewo simanya wali mwagala okulaga ensonga eno, nze sitaaga muntu yenna. Mugende ku malirizi. Babawe footage wa Caroline Nalubwama ng'ayogera bulungi nga yeetambuza. Olunaku olwasembayo ng'olwandibadde olwa 27 bali bagamba omuliro gulabika gukoze eki, gubayitiddeko kubanga omwana ne bamukuba painkillers takyakola ki, takyaziwulira. Ne bagamba nti ka omwana ono kaba mu transferring wa ekiruddu. Naye omwana oyo nze mmanyi na trauma ye yasinga okumutta, kubanga yatya nnyo ng'alaba bano abantu bange bamugamba tugenda kuyita abantu bo, w'otuuse otulemye. Naye nga kale agamba kimu we buyitira abantu bange kaba kaweddemu, nze basikyalina. Kati nkubuulira bantu ng'okumanya abazadde b'abantu tebaswala. Olunaku omwana oyo ng'abuzayo wiiki tufuna obuzibu. Omusajja oyo yajja, in fact sina wiiki, abamuggyako interview mumutunuulire mu mukono guno. Baali bamuzizaayo ebbombo nga bamusaba 18,000. Nze bwe yakabirira ku ssimu nangamba gwe nze njamba munnange emikono gigenda kuvunda, tetulina bwe tuli. Omukazi enjingiza mu bintu bya lubaale sira kye nnina. Owulira omukono gugenda kuvunda, beetaaga 18,000 badde mu bantu ne bamutunga. Okukoma waabwe waka olwo lwe bajja lwatuwoleza ng'omusajja azze kusaba mwana, basaba mwana sente za kulya nga n'ebirogo bibeefuukidde, bagaba basiba ekinnya kya toyi naye nga balina enswera 3 zibagoba emisinde. Awo muli ku bantu muli mukubasesebula bwe mulowooza tena Uganda mugenda kukikungula. Naye nze mbabuulira muzeeyi Museveni, njagala poliisi nga wateekako horizons, njagala kituuka wa muntu, teekayo special investigations. Sisi bantu abo abali kulya ssente nga balowooza bagenda kukwatayo Museveni. Muzeeyi sikuaddressinga comment kubanga mpulira obusugu. Muzeeyi akwata essente ezaake n'ajjawo mu maaso go n'onzikiriza n'ogamba mutabani olina idea. Muzeeyi tekatengera ebisajja ebifere binjuza batuuse okuteeka abantu bange mu kayireti nkukakasa sinafunange nja kufaako n'omuntu nze sina muntu yenna, sina muntu yenna, sina muntu sina muntu yenna gwe nali muntaddeko poliisi munonye ebintu byange buli wamu. Kiki kyamutegeeza gwe Kasuku mulinde sente naye mbakakasa ne ku lunaku lwammwe oluvannyuma lugenda kubeera bwe luti nga nange obulumi bwange bwe nnina mujakakasa nga mulufuna. Tuwumulemuko katono, bwe tugenda okukomawo tweyongereyo ne interview eno. Brian White kyatubuulira story nga bwe yali agezaako okuba nga asambajja ebigenda bibungeesebwa online. YouTube channels n'abantu ewalala wangi awabadde watambula information eno ye gyagamba nti yamulimba, ali mugezaako okuba nga atuwa akawunti entuufu ku kiki kyennyini ekyatuukawo. Spark TV tukyali wano ne Brian White, katujje tube nga tweyongerayo. Yeah, Brian Kakana. It's okay. Kakana, Brian. Kakana, Brian. Brian Kakana. Olina kirimu? Tukyaliko. Tukyaliko. Olina kirimu? Tugenda tukyagenda maaso ne interview. Kale. Gyali simu ate kukwako okusimya nesigirina. Kwata ono bw'otumala kulitusomera. Bani abali awo bajje batereze wako wano. Abo abaana baliwa bawano. Mwe mulazeewo okujja okutereza bino ebintu. Tikati mulabe mulabe nti ebintu bigwa mu tusooka okujja okubiyo okubitereza. Ebyokunywa biwaleese biriwa. Nno weetambuze naawe. Sooka okubira firo. Lumbuye wamuwadde gundi eyo. Balowooza bagenda tuteeka kumbe. Naye tugira tuddayo. Nja kugikola nja gimala.